To, n'olw'ensonga eyo, olw'okujja mu bungi abasobodde okujja sofa okubeerawo nga twogera ku nsonga eno enkulu ennyo. Mundaba bannange. Wangi? Tukulaba Temunda? ssebo. Bulungi nnyo. Tukulaba Tukulaba ssebo. bulungi. Okay. Bandaba nyamani gwatandaba. Gwamani. Ensonga enkulu ennyo ennyo lwaki tukola, lwaki tuva e Uganda ne tujja wano omuzira ne gukulaba ne gukuba buli kimu ne kikubeerako kubanga tugezaako okuzimba kye bayita Financial Foundation, kubanga tujja wano okukyusa obulamu bwaffe. Naye abaffe tukakasa obulamu obwo tubukyusa, tukakasa nga bw'ojja wano eno obulamu obwo tubukyusa. Bwe tuba nga obulamu obwo tubukyusa, lwaki ate tubeera mu situation nga ze tulimu? Lwaki tutuuka ekiseera ne tubeera nga tutambulira mu kuba nti nno tulina okusonda? Lwaki tubeera mu bulamu obw'okubeera nga tulina okwegayirira omuntu okusobola okukuyambako naye ng'obadde obeera mu Amerika okumala emyaka ebiri, esatu, etaano, kumi, abiri? Lwaki tutuuka mu mbeera eyo bannange? Nga sigamba nti tokola, ng'okola towummula. Ekisooka tukola nnyo, emibiri tetugiwummuza. Naye ani aganyulwa mu ssente zo? Njagala okwate ku bakayita batyako kakesimu koweereza weevu. Njagala okwate ku weevu yo ogende ne wasembayo olabe nti olabe ssente mmeka ze waakaweereza kakyangojja wano, era ombuulire bw'oba olwadde ssente mmeka ezisobola okukomawo. Ssente mmeka z'osobola okukomyawo singa oba olwadde? Ekisinga obukulu kulowooza nti nze sisobola kulwala, nze ndi muto okulwala kw'abakadde. Kakati omuntu n'agenda alwala nga talina w'atandikira, so si nti abadde takola, wabula buli n'ebintu byonna byonna by'abadde akola biyimirira, talina bwe yeeyamba. Kakati tukolera ki? Njagala buli muntu ali ku kkola eno otuula olowooze, nkolerera ki nga bwe mba ndwadde sisobola kweyamba? Nkolerera ki nga bwe mba nfudde balina okusonda? Njagala okwebaza abantu bonna bonna abaalabye vidiyo gye nakoze ne bagamba nti okay, ne ba respondinga either positively or negatively. Eya responding negatively sifaayo, because ekyo nakibadde nkisuubira, but olumu tubikkirirako nnyo ne tusigala nga tuli mu nkola nsobi. Kati nga tulina okujjayoko ku njala twogere ku mazima, agawulidde agawulire, atagawulidde aleke. So n'ekkoola eno bwetyo bwegenda okubeera, genda kubeera mu mazima meereere. Ayagala ogawulira abeereko. Omulimu gwange kwogera mazima, kubanga nategeera kye nnina okukola. Nze najja wano mu 2018. Nze ndi muyimbi. Emyaka 10 gye nakola ku Radio Simba nga presenter, nakolako nga presenter emyaka 8. Nga bwe nvaako, programu yange y'emu ku programu ezaali zisinga okuwulirwa mu ggwanga Uganda. Bw'okola nga buli kaseera research. Naye nga bwe nvaako buli kaseera kuddako mawulire.
ag'ebyenfuna saagawulirako. Okumala emyaka kkumi gye namala ku radio saawulira ku mawulire ga byanfuna naye nga ge gaali nga gaddako nga mmaliriza. Lwaki? Kubanga nalowoozanga nti tebinkwatako. Okutuuka we najja ne nkola. Ne ntandika okutegeera the power of an hour. Amaanyi g'essaawa. Nti omusajja akwata dola 15 n'azikuwa buli ssaawa. Kakati gwe ye 15 omusajja gy'akuwadde buli ssaawa n'ogikwata just n'ogigaba. Just like that. N'olwala ne tutandika okusonda. Oba ne bwe tuba tetusonze n'olwala abantu bwe batandika okunoonya ani awoola ani abawoola. Naye ng'obadde okola nnyo towummula. Why? Lwaki tutuukako eyo situation? Lwaki tukola nnyo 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 ne twerabira ebintu ebikulu mu nsi, ebintu ebikulu mu bulamu bwaffe, ebintu ebisinga obukulu ebyatuleeta wano okukyusa obulamu bwaffe. Naye okakasa ng'obulamu bwo bukyuka gwe buli lw'obutunuulira bw'oti emyaka 2 egijja. Emyaka 2 egijja buli lw'ogitunuulira olaba nga giri mu kukyuka, gigenda kubeera gya njawulo okuva we giri kati. Gwe bw'oba otunulamu. Kizibu ki kye tuyina? Ekizibu kye tuyina essaawa eno kye tuteekeddwa okutegeera okwembracinga number one nti we are living longer. Tu living longer than we tubadde. Statistics zizo zikulaga nti omuntu wabadde a living on average emyaka 8 mugumu. Je tweyongera omuntu agenda ku living on average emyaka 87. Kitegeeza nti tugenda ku living obulamu obusinga mu bwe tulimu. Obusinga bwe tubadde nga tuwangaala. Statistically. Ekyo kijja ne challenges. Lwaki? Olwaleero edda bajjajja baffe baabeeranga n'abaana 18, omusajja omu ng'alina abaana 3 mu 3. Kati olwaleero mbuuliraayo amaka gamu nga gayina wano mu America nga balimu abaana 5. Kitegeeza nti tuyina lower birth rates. Luli edda omuntu eyalina ng'abaana 3 ng'amanyi nti lazima mu baana abo 3 temuyinza kuwulwamu mwana nnyamba. Kati olwaleero tuzaala abaana 2. More single parents. Abantu abasinga kakati bafuuka ba single parents. Abantu tebakyawangaaza bufumbo. Kitegeeza nti ogenda ku chances nyingi nti ogenda ku livinga bw'omu mu myaka gye egy'obukadde. Onoobeerawo otya? Kubanga abaana bagenda kuba nabo balina obufumbo bwabwe. Bw'olwala, what happens? Increasing health concerns. Kati tulwala nnyo. Ebirwadde bingi nnyo kati ebijja ebipya. Appropriate housing. Ennyumba kati olwaleero gitunuulire. Emyaka 5 egiyise ennyumba gye wali osulamu oba ssente z'ezimu. Ky'ogamba nti emyaka 2 egijja ezo ssente zigenda kuba zikendedde ez'osasula mu nnyumba. Transportation. Emmotoka ssente ze wagigula nga emyaka 5 emabega z'ogigula kati. Wealth transfer. Singa ovaawo olwaleero abantu bwe bafuna ssente zo okakasa. Are you too busy during the first half of your life to prepare for the second half of your life? Kwefula busy
buli kaseera bwe twogera n'omuntu aga omanyi ndi ku shift, omanyi ndi busy, omanyi sisobola funa budde. N'otafuna budde buwuliriza kiki kyolina kukola n'omaliriza nga woyagala okikolera, it is too late. Why do I change the way? Because in the last 2 months, I've talked mumyezi ebiri egiwedde abantu nga munaana abalwadde nga nayogerako nabo. Mumyezi ebiri egiyise abantu nga munaana nga ntuula naye okumala essaawa namba ne mubuulira kiki ky'alina okukola. Abamu n'agamba omanyi nkyalina byenkola e Uganda. Abamu n'agamba omanyi nkyalina ki, omanyi mwami Kapalaga kino nkitegeera, bannange by'osomesa birungi nnyo, bannange ewebale nnyo. Abantu nga munaana ne ntuuka n'atuuka n'ajja n'agamba bannange simanyi kyakukola, bandayagonayizi nze nina kansa, osobola kunkolera ki? Amazima ga Katonda nga tewali. N'otunuulira omuntu n'ogamba kati ono omuntu nayogera naye. Sigenda kukaka kukola kye nkugamba. Omulimu gwange gwa kubuulira. Munnange kola kino, munnange kola kino. Ne ntuuka ne nkulaba bwe ndi. Nga bakutimbye ne ngamba laba omuntu ono gwe nagamba bamutimbye kati. Nga tewali kye nkyasobola kukolera. Ne bwe nkuwa dola bitaano tebiina kye biyinza kuyamba. Naye ng'obadde mu America ng'okola amazima ga Katonda mugulu okumala emyaka abiri nga insurance egenda kutwalako ssente ntono nnyo n'olw'okuba ogamba ebyo ebintu by'Abannayuganda, omanyi ebintu by'Abakapalaga ebyo, hey, bakututeha, hey. Bagenda kubba n'ojja ne tukusomesa n'oddayo ne weebuuza ku muntu atasomanga talina kyamanyi, n'oddayo ne weebuuza ku mwana wo atalina kyamanyi. I am licensed okusomesa abantu mu America. Genda ku Google tekemu Michael Kakande license. Tekamu buli muntu yenna gwe tugamba nti oyo ali licensed. Kitegeeza ki? Kitegeeza nti gavumenti ya America yatuwa license okusomesa. Era license eyo eri liable singa tukola ekikyamu bagituggyako. Bwe bagituggyako kitegeeza tetukyalina mulimu. Y'ensonga lwaki tujja ne twogera naawe. Kati nze ali licensed nkubuuli. Ate n'oddayo n'oweebuuza ku muntu atatuulanga nako yadde mu kiraasi yaffe. Oli n'atandika okugamba ebyo bintu by'Abannayuganda. Ebintu by'Abannayuganda wabigenzeemu. Ebintu bya my friend. My friend, nze nakamala wano emyaka etaano. Nakola di company eri mu multi-trillions. Platform gye tukolera zino ze company this is a multi trillion company ze tukolera. Look, total assets zitunuulire. Bojja wano tetugenda kuwa company tetugenda WFG company gye tukolera is not an insurance company, it's not an investment company, it's just an agency. Nga bw'onooba ng'okolera mu agensi y'abaki y'aba caregivers ne bakugaba nti genda okole egindi genda okole egindi, tekitegeeza nti naabo ba caregivers be balina ssente eyo agensi, wabula oli client gw'okolako yakwata ssente n'azisasula agensi n'ekusasula. Naffe bwe tuli kampani yaffe gye tukolera tegenda kuwa insurance, si insurance company, it's just an agency. A agency ekola ne companies za America
ez'enjawulo. Agency ebaddewo okumala emyaka egisoba mwana. Nze ng'omuntu ana sinagaweza. Pakati kampani yafuuse ddi akapalaga. Twogera ku agency nga kampani ze tukola nazo zetukuwa bw'ojja ne tukusomesa tugenda kugamba nti aha kakati okitegedde munnaye nti kakati okusinziira ku kino ne kino ne kino ogenda kwalifyingira for kampani gye bayita Transamerica. Yiyo Transamerica myaka emeka? Kankyuse wanene abali ku TikTok nammwe mbalage. Ye bikyusizaawo. Yiyo. Bigange. Binnemye n'amanda. Zikyuse bukyuse otyo ng'ebitunuze. Yiyo akukwenta the green gy'emyaka kampani gye yaakamala mu America. Kakati eyo kapalaga ye yajja nayo. Yiyo. Emyaka 96 Transamerica gy'emaze mungu. Kakati oli agenda kugamba bagenda kuwa ayinaako ya the idea. Genda ku Google teekamu Transamerica olabe emyaka emeka gye yaakamala mu America. 96 years. Yatandika 1928. Teekako kampani endala. Nationwide. Yiyo. Yatandika mwaka ki? 1926. Emyaka 98 egiyise ng'ekola ebintu by'ebimu bye tukuwa. Bw'ojja wano tetugenda kuwa byaffe, zino ze kampani ze tukuteekamu. Ffe tetulinaayo kampani yonna ya insurance gye twakola. 98 years since April 14th, 1926. That is nationwide. Genda ku kampani endala. Prudential. Since 1875. 1875 emyaka 49 kati olinga akugamba ogenze mu kampani z'abannayuganda bajja kubba. My friend, do you know what you're talking about? 1875, that's Prudential. Look, Pacific Life, 1868. Company ndo yatandika. Genda ku Google teka mu Pacific Life. Nendala. Gobo jawa na netu kusomesa, ngoda yonga owebuza kumuntu atabisomangako, nga kugamba ebintu by'abanna Uganda. Ekifa mungu olwala, oyo mutaina kyasobola kukolera. Kubanga webuziza kumuwalawo oba mutabaniwo. Mami bajja kubba. N'olwala, ng'atandika okutunuulira nga kati mami tukoze tutya. Bannange tulina okweyamba. Okulwala tekuliiko control. Tewali wakuyita. Tekuliiko myaka. Okufa tekuliiko myaka. Why are we too busy to think about our lives? Lwaki tuli busy nnyo okutegekera obulamu bwaffe bwe buyina okuba? Lwaki tulemeddwa okutegekera obulamu bwaffe kye buyina okuba ate nga kye ensonga lwaki tukola? Ensonga enkulu lwaki tukola tugireka wano ne tukola ebitalina makulu. Lwaki? Kubanga
oyina omuntu akutegeerera naye oyo akutegeerera tasomanga. Nze akugamba bino nina layisinsi, kitegeeza natuula mu kilaasi ne nsoma ne ŋŋenda ne ntuula ekibuuzo kya state kya gavumenti, gavumenti n'eryoka empa layisinsi nti oyise. Gwe n'ogenda ne weebuuza ku musawo, nange bw'ojja n'onneebuuzaako eby'abasawo sibimanyi, kubanga eyo layisinsi sigiina. Bannange, I'm telling you, nawulidde bubi nnyo nga mbala abantu munaana nga buli omu nayogerako naye fanawa ekitono ennyo nga mubuulira ebintu bye bimu ne bakuweeza akameseji gundi anti yalwadde bamudayagonayizinze kansa. Naye ng'omuntu oyo ali mumyaka gyange nga ye yalowooza nti alina obudde bungi nnyo nti omuntu alwala kansa alina kuba mu nsanvu. No, aba ali kukola eno twaleetako omukyala ng'agamba ye yatandika okulwala kansa ng'ali 13. Naye olw'okuba nti nno abantu bo balowooza nti kakati omanyi Abannayuganda ebintu by'Abannayuganda omanyi, genda nno mu bazungu bwe bakubisa okusomesa bikole. Naye toyagala wuliriza Bannayuganda ebintu bye twogera. It's the company ze tukolera zezimu omuzungu gy'agenda okuwa. Kati kale bw'oba toyagala ffe tubikolere, genda ew'omuzungu naye bikole. Tulekeraawo ku procrastinatinga. Nja bikola maami kakande bambi oyogera bulungi. Mwana omwana oyo bambi ajja n'atubuulira. That is it. Time bwetuuka ng'ogamba mwami kakande kakati olina ky'osobola okunkolera. No, sikyasobola, obudde bugenze. It is too late. Naye ng'obadde okola ssente amazima ga Katonda. Ddala ddala mu 6,000 gy'okola omwaka tosobola kujjamu ddoola 15,000 omwaka oziteeke mu insurance. Kale tosobola kujjamu ddoola 5 omwaka ofune ka term life waakiri. Banange, why are we too busy okutegeka obulamu bwaffe? Lwaki twefuula bize nnyo ne tulekerera ebintu eby'amakulu? Omuntu n'alwala, omuntu n'afa, ne tutandika GoFundMe. Ne tutandika GoFundMe. Bannayinza ŋŋenda kwogera, mugenda kunkyawa abankyawa, naye ŋŋenda kwogera paka abanaakyusa banaakyusa. Omuntu n'ajja nga ye ekimuganya okuteekamu poliisi kubanga bajja kusasula. Agenda kunfunako ssente nga ye ekyo kyekimuganye. Can you imagine? Oyo anti we naateekamu ajja kunfunako ssente. Bw'olya emmere gw'ogiguzeeko tebamusasula. Ng'oli ye ekimuganye, bwe naamuteeramu poliisi bajja kunsasula. Kakati nja mukolako ssente. My friend, gwe gw'ogenda Ghana. Nze sigenda lekeraawo kwogera, ngenda kwogera n'abalala, anampuliriza ajja kunsasuzeera. Kati gw'olwale tutandike okusonda ate. Nze sisonda namabugungawa naye sikyasonda. Omulimu ogwange ngukoledde wano. I'm telling you. Because buli omu ku ffe alina obusobozi obufuna pa insurance waakiri akatono. Buli omu ku ffe alina obusobozi obufuna waakiri ka insurance akatono. Naye kye tugamba, we insure everything.
naye ekintu ekisinga obukulu obulamu bwaffe nokola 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 omanyi mwami kakande nkyayina lwaki tonjira mukono omu nkyayina gundi byemaliriza e Uganda kakati bwolwala byomaliriza byemaliriza bwovaawo olwaleero okakasa abantu bo basobola obimaliriza naye ng'ate okimanyi nti osobola okuba ne insurance nabiri n'obimala n'ofuna ekizibu insurance n'ekusasula ng'olwadde we insure all these things bino binna byonna tubinsuringa but we forget ekintu ekisinga obukulu bwe bulamu bwaffe Life insurance is a way to protect your family. Ebbaluwa eno njagala nnyo. Nti life insurance ekugamba nti mukulu. Yenze mukwano gwo. Tukola emirimu gye gimu nze naawe. Gwe omulimu gwo kaakati essaawa eno gwakuwa mmere abantu bo. Engoye. Ow'okusula. Essomero. Eddagala. Buli kimu gw'okikola kati ng'okyali mulamu. Okyalina amaanyi agabikola. Nze ndi muki? Nze onsasulira busasulizi buli mwezi. Neebase eno. Gwe gw'okola bino. Olumu owulira nga nze gw'osasulira obwerere naye gundi nja kukuyamba. Someday tugenda kukyusa ebifo. Gwodde wali mu keesi nga bakuterese nze ntandika okukola omulimu gwo. Kitegeeza nti olumu essente zino z'obadde ng'osasulira buli mwezi zigenda ttuuka nga ze zisasula kati abaana b'okugenda mu ssomero, ze zisasula eddagala, ze zisasula we basula, ze zisasula. Bw'onooba ng'ovuddewo ngenda nze kujja nze nga insurance nkole omulimu gwo. Nti buli lw'owulira nga ssente z'onsasulira nze insurance ziringa ez'obwerere njagala okijjukire nti w'otoba nze ngenda okubeerawo era bwe mba siriiwo abantu bwe bagenda kubonaabona kakati obonaabonera ki essaawa eno omuziro okukuba omusana okwokya nga singa ovaawo abaana bo basigala babonaabona obonaabonera ki obonaabonera ki nga singa ovaawo tuteekeddwa kugenda kusasula GoFundMe tusonde omutwalo gumu n'ekitundu ogukuza e Uganda really ddala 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 tusonde nga buli mwaka obadde okola emitwalo mukaaga musanvu ku kkumi tusonde omutwalo gumu kitundu ebiri ebiri kitundu esatu njagala tulowooze insurance bajogerako ebintu bingi myths and misconceptions enaabaawo ebyogenda bifunawa mu muntu atasomangako tovola batubayita nti jangu osome naawe ofune license obitegeere kubanga ogenda kuba osoma information eva mu gavument tewetaaga kuwuliriza nze oli kyava kugamba bajja kugamba onoonya abantu bajja kugamba onoonya abantu bona ogenda noonya abantu obasomese kibiiki bw'oba toyagala kubasomesa no problem naye gwe we protecting egwe nga gwe ne famire yo ne ba immediate friends bo batuleetere kubanga era bw'anaafa nga talina insurance gw'ogenda osinga otoola ennyingi nze jjaba wayo dolaga ga mabugo abiri ga tradition era gw'ojja leeta bitaano oba lukumi
wana tuweja kuleka mkwano gwabe erao. Kati, ukwe walecho mtule etere, mgani gundi, funa insurance genda kubona abone ila kwa. Hey, why is it so cheap? Hey, Ruacheri is very cheap. Ati Ruacheri expensive. Magenda kuwa insurance, umanyi insurance za weza bay, nedda. Achi gamba kubanga tajanga kukusoma. Na yeo mtu wa zena asoma achimanyi, ntituina insurance ze nja ulo. Ye, ba, umanyi, umuntu omulala agenda funamu. Inze, kakati inze mviri demu hao. Ye, ani afunamu. Mwana wange, mwana wo. Chibichi, gwe. Okuvao mwana wo na afuna senti. Agenda asome. Guracho rozanti, umwana wo toyagala afune senti. Zisobola kusasura kusomero ja asomera. Hey, chukuru insurance, omuntu omulala ya George Funam, omuntu omulala yani, bali nga mwana wo. Tenga insurance, omuntu omulala ya Funamu, siye yokeri yo. Insurance jeringa nao, soro kujamu sente, nao zikoze sa, kyo ya gara. Na ye la stiru, chiva kuchi, utasoma. Watu wito omuntu ali too busy. You're too busy in your first half of life. Na hii second half egenda kuba nzibu nyo. Egenda kutabukira. Kumanga first half eno tojua the time kuja kutegera what we are talking about. Hey, kakati, ani yari hafu nyeyo? Ani kwa ya gara asoke? Era gwola banga tumusonde demanya te yina insurance oba secho bwaba yina ekikate yina te chimwa sente mangu banange premiums tuzitegera tutya premium okutegera sente omuntu za asasura basinzira ku sife febatu wa systems ku computer era nawe bwobo yagala gendo jangu wano kukuyigirize ekyokola tekiri ku monopolize dinti byaffe jangu wano tukuyigirize ekyokola nawe utandika okubyera ningira fesife tusalawo sende mekazi osasula in fact fesinga twali tusalawo twandi bale n'omuntu alwadde tumuwa but it is too late tubate tuche omulimu gwaffe kusabira era bwe bakumma sibuzibu bwaffe era totunyigira ho mujale yatunyigira naga kati bantateddemu ebintu byange mazima ne banzijako information yonna ate ne bangamba tebampa insurance yes kubanga oli late omulimu gwaffe kujjako information ne tujisubmitingayo mu company company yemanyi oba ekuwa oba ekumma Tuani ya gade kuwe, because we kuma tefede tusasulwa. Gwebolawa nganga tukusavide insurance, neba kuma, chitegeza teba genda tuwa send, teba genda tusasulwa. Chitegeza tuwa gara nyofu ne. But unfortunately, wubwale eti, nga waluwala da insurance ya kuma. Especially nga waluwala, waluwabuluwade wubanga wakatandika. Ne waluwabuluwade wusukiri denga bagenda gamba neda. Oyo mulese na yine dabambi. Insurance nafe tegenda tusasura company. Chitegeza, tuagala nyo gukolechi. Tuagala nyo gwe ofune insurance. Oboli yao no kusinga gwe boya gara insonga. Rachi tujani tugamba. Basi nzira kumiaka jo. Basi nzira kuweight jorina. Weight versus height. Ni basi nzira kuhealth issues zizo. Yalwala chi. Bwetu kusabira insurance policy. Company egenda kudayo mu ddwaliro gye bakujjanjabira balabe kiki ekikuluma. Erezo record kwe basinziira either kuwa okuma
oba okuseera ekyo tetukiyinaamu control. Medication kizaamira. Oyinza okuba nga oli mulwadde naye nga insurance esobola okuwa kibagenda sinziira ddagala kiri oli mukumira. Kati ekyo nze sisobola kitegeera okujjako nga nsubmiti nze mu kampani. Sigala. Bw'oba onywa sigala onywa enjaga. Family history. Ewammwe mwalwalako. Kisobola okukummisa, kisobola okukuseeza. Bw'obanga waliyo ewammwe eyalwalako. Driving record. Ovuga otamidde. Ovuga speeding ticket zijjudde. Kisobola okukuweesa oba okukummisa. Oba okukuseeza. Emirimu ki gy'okola? Waliwo emirimu gye babalanga kyegyo giri high risk. Kugeza omulimu gwo gwakubuuka mu parachute ng'ennyonyi etambula. Which items are not factored? Ebintu bye batafaako. Ebintu bye batafaako mwe muli hair color, religion, eye color. Ebyo byonna byonna tebifaayo, tebimatalenga. Bwaba babala, tubala, bw'otuula awo olina okumanya singa nvaawo insurance yange esobola okusasula ebbanja lye nnina. Abantu bange basobola okusasula ebbanja lye nnina. Balina income esobola okubatwala emyaka 10 nga siriiwo. Basobola okusasula mortgage. Basobola okusoma kye tuyita dying method. Date. Oyina date yenkana kigwe n'omukyala. Kubanga kitegeeza buli omu alina okuba ne insurance. Nti omu bw'avaawo ssente zaalese ono omulala z'akozesa. So so omu kubaako na insurance kubanga tetumanyi ani anaasooka okufa. Ekyo tokiyinaako control. Ate oba okulwala. Ye dying method. Kati, bagenda kuwa insurance ya bei. No. Tuyina ebika bya insurance eby'enjawulo. Buli kika kisinziira kikola ekintu kya ekintu. Omulimu gwe gumu nti bw'ofa bawe famire yo ssente. Naye buli kimu kiyina ebintu bye kikola bya njawulo. The main two types mwe muli gye tuyita term life ne mubeeramu ne permanent. Difference eri wakati wa zebbiri is the cash value. Emu eyina cash value endala teyina. Term life ye insurance policy esinga okubeera popular. Lwaki eri popular? Because eri very cheap. Lwaki eri very cheap? Kubanga ekuprotectingayo myaka. Myaka etaano, myaka kumi, myaka abiri. Kitegeeza bw'obanga gy'oyina egenda kuprotectinga kumala myaka egyo gy'osabye. Olumu bagenda kuwa insurance eyo ekyo baleme kikubuulira. Tovola abantu bagamba aba insurance nze kibantamya, aba insurance babbi. Kakati nsasudde emyaka abiri, ate bangambye insurance eweddeko. Kituufu, eweddeko kubanga ekyo kye wasayininga. Tovola aba insurance eyo eri very cheap. Kitegeeza ki? Kankulage wano. Singa mbeera n'omuntu nkulage wano.
Banange njagala tutegeere ebintu bino. Njagala tulekeraawo okuwuliriza abantu abatamanyi. Naffe tetumanyi nnyo naye enjawulo nti tusoma ebintu bino era ne tubayita. Tugamba bw'oba owulira nga tonnayagala kati jangu gwe obyesomere obyekolere. Okusinga okubeera awo okugamba bajja kugamba omuntu gw'owuliriza tasomangako tatuulangako awo tamanyi na kye tukola naye gwe gw'otuddeko gwe weebuuzaako wamma kakati kubanga aludde wano okusinga no okulwa wano tekitegeeza nti nno bino ebintu yabisoma. Omuntu asobola okuba nga yaakajja wano ye n'agenda n'ajja n'asoma ne tumutraininga n'ategeera ekyokukola ate era n'ajja n'asomesa omuntu amazeewo emyaka 3 kubanga si buli kimu nti ogenda kiyiga naawe olina ky'omanyi nze kye sitamanyi ky'osobola okunsomesa naye kati kino leero nze nkimanyi. Katutwale ekyo nti nze nkimanyi kakati nze akimanyi nze gw'oba owuliriza kye nkugambye. Njagala kuwa kyakulabirako ku term life. Tugiyina era bw'oba gy'oyagala tukola ki? Tugikuwa. Kankulage. Njagala otunule wano olaba ttaamu eno ya 500 polisi eno njigereza ku muntu alina emyaka 3 nga musajja kubanga abasajja basasula ssente ddala n'abakyala basasula ssente ddala naye njigereza ku muntu alina emyaka 3 bw'abanga omuntu oyo ayagala emyaka ayagala policy emprotecting okumala emyaka 10 agenda sasula $2,700 buli lunaku buli mwezi. Ky'ova olaba ogenda sanga omuntu agambye 500 osasula 8 kati eno wa myaka 3 ayinza okuba asasula nga 4 osasula 4 nze menye 500 sente zinsasula $2,700 kyatamanyi nti eyo polisi gy'alina egenda mutwala emyaka 10 bwe giggwaako erekeraawo. Y'ensonga lwaki asasula $2,700. Kakati ekyo ye either takimanyi oba takikubuulidde. Era bw'oba gy'oyagala wano tugikuwa. Tugiyina. So saagala omuddeeyo omuntu akugambe bagenda kukuwa insurance ng'osasulamu ssente nnyingi. Nze nina omuzungu wange. Omuzungu wange akuwa polisi 500 osasula $2,700 kituufu. Era omuzungu oyo mutuufu nnyo. Naye munnange eyo polisi gy'alina yiino ngiyina nange jangu ngikuwa. Bw'oba gy'oyagala. But enjawulo nze njagala nkubuulira amazima nti muganda wange ogenda okakasa onoofa myaka nga 10. Bw'oba oyagala kufa myaka nga 2 polisi yeemu ogenda gisasulira $42 omwezi. Bw'oba ogwolowooza nti myaka nga 3 ojja kuba ofudde ogenda gisasulira $71 omwezi. Wabula singa oba tofudde nkugambye polisi eyo egenda kuvaamu era bw'ojja wano ekyo tukikunnyonnyola ne tugikuwa ng'okitegedde kubanga saagala otuuke eyo ogambe kapalaga yampa insurance kati baŋŋambye evuddemu no njagala nkikunnyonnyole okitegeere bw'oba ng'okyajagala waliwo kye tuyita renewable term. Renewable term kitegeeza nti temuddamu kunkebera because eno polisi bw'evaamu tugeze oguza emyaka 10 n'evaamu emyaka 10 ne giggwako kitegeeza ogenda kuddamu ofune eki insurance endala
Kati, what is the probability nti myaka kumi ejijja ojja kuba mulwadde? Kitegeeza bw'oddayo okusaba bagenda kumma yadde obadde ne insurance. Yaweddeko kati osaba ndala bagenda kumma. Bwe baba bakuwa bagenda kusinziira ku myaka gy'oliko kwolwo. Kitegeeza luli osasudde emyaka kumi ne giggwako gaanye okufa. Kati oli 40. Bagenda bw'obanga okyali mulamu bagenda kuwa polisi etandikiraawo. Wabula waliyo kye bayita renewable term. Renewable term kitegeeza temuddamu kunkebera. Wabula insurance yange mugireke egende. Ekyo bw'okikola kino kye kigenda okubaawo. Kitegeeza nti emyaka ekkumi gye wasaba bwe giggwaako, okay? Bwe giggwaako n'oba ng'okyayagala insurance policy eyo egenda kweyongeza buli mwaka. Ogiraba? Buli mwaka ssente z'osasula zigenda kweyongera. Era tokiyinaako control. Ogiraba? Ola nti yadde asasula omwaka eddola 325 atuuka ekiseera ng'asasula 1,300. Okay? Omwaka. Yadde asasula atuuka ekiseera ng'asasula 1,100 omwaka. Lwaki? Kubanga insurance ye yeeyongezza. Emyaka giri gy'oguze kasita giggwako. Insurance efuuka very expensive. Ekyo omuntu atunda term life yokka tagenda kikubuulira. Lwaki nze nina obusobozi obukikubuulira? Kubanga term life ngitunda, whole life ngitunda, universal life ngitunda, kati gwe n'osalawo ky'oyagala. Wabula oli agenda kujja ng'ayina kika kimu, kitegeeza ky'agenda okubuulira. Tagenda kubuulira disadvantages kirimu. Njagala kuwa kyakulabirako ku ekyo kye njogerako. Eno kampani this is what I want. Tunuulira eno kampani Prudential. Prudential nze yagitandikawo nedda 1875 lwe yatandika. Look, ekuwa term life. Mweno example, ono omuntu aina emyaka emeka? Aina emyaka 45. Ayagala $1,000,000. Million dola bamugambye nti gwe sasula dola 42. Ze dola 585 buli mwezi. Kakati ojasanga, tule myaka gyegimu. Gwe milioni yo ogisasula meka? 8. Ye! Bannanga Abannayuganda nze kyekiba nti bakuwa insurance ey'ebbeeyi. Insurance ey'ebbeeyi. Kituufu. Kubanga ekyo ekika ky'oyina kirala naye ky'ayina kirala. Era ky'ayina nakyo tukiyina. Bw'oba ky'oyagala tukikuwa. Wabula oyina kitegeera. Nti olaba ono bamusasuza dola mmeka? 585 buli mwaka. Ze dola ng'ana mu 2 point something. Okufuna million. Kitegeeza singa Katonda amuyamba n'afa wakati ng'emyaka kumi teginnaggwaako. Agenda kuba asasudde ssente entono ng'afunye million. Obuzibu buli mu kugaana kufa. Kubanga ideally nze nkitwala nti bw'ogamba nti nguze nti njagala myaka kumi, kitegeeza gw'ogambye bw'ojja okufiira. Kyova olaba kasita emyaka kumi giggwako nga insurance evaamu. Bw'oba okyajagala, this is what is going to happen. Kyekyo kye mbadde ng'amba. Olaba nti ku myaka 5-5 abadde asasula dola 585 omwaka, kakati asasula mmeka? Kakati asasula dola 1,107 ng'ali 55 kubanga yagula emyaka kumi. Kati asasula 1,107,225 ze dola mmeka? Ze dola 14 buli mwezi. Ayatandise ne dola 42.
ekkumi liweddeko akyayagala polisi takomaawo bw'aba akyajagala watuukira ku myaka nkaaga mu ena kale asasula emitwalo esatu mu bisatu mu kyenda mu ttaano bwo dividing by 12 kitegeeza buli mwezi asasula 2,500 mu polisi y'emu eyo bw'aba 64 bw'aba 67 agenda asasula emitwalo ena mu lunaana mu kyenda mu ttaano divide by 12 mu mwaka ogwo agenda kuba asasula 3,400 bw'aba akyayagala okubeera ne insurance ye. Meanwhile, temuli cash value. Asasulira insurance yokka. Kakati ye yatandisa kugamba osasula mmeka? Lunaana. Kati gwe asasula olunaana ku 6,700 olekedde awo kusasula. Kyokka erimu cash value nga bwe ŋŋenda okulaga muziddako. Kati ebyo ye tagenda bikulaga because oli agikuwadde eno yokka gy'ayina. Nze lwaki nina privilege ezikulaga because zombi nziyina. Ogiraba? Bakoma okukugamba nti mukulu kati bw'oba ogaanye okufalekera awo tukomyawo ku myaka 9-4. Ku myaka 9-4 singa owaliriza n'ogamba nti nkyajagala oba osasula ddoola 8,286 okufuna miliyoni ku myaka 9 nkugambye gye natandikidde nti tugenda kuwangaala. So in total ojja kuba osasudde 8,820,000 okufuna miliyoni naye yatandika polisi nga yaki ya layisi ya ddoola 585 omwaka ze ddoola mmeka 585 divide by 12 ze ddoola 8.75 kati ky'ova olaba oli akugambye nze nina miliyoni pembi tulina emyaka 4-5 nze nsasula ddoola 8-8 gw'osasula otya olunaana abannayuganda bakubba nze kyekibantamya yes because tamanyi kati naawe ky'ova ogamba nze mukwano gwange yaŋŋambye mwami kakande nze ezo sigenda zisobola kugamba well no problem oteekeddwa okuyiga ebika bya insurance kati eno ye term life bwetyo bw'ekola yesinga okuba popula lwaki kubanga etandika eri very cheap buli muntu bw'omugamba nti kufuna miliyoni osasula ddoola 8-8 agenda gamba eyo nsayiningawa kubanga twagala nnyo ebintu ebya layisi but ekintu ekya layisi kifuuka very expensive mudda type ya insurance ne tugenda ku kika ekyo tuyinayo mu kika kya term life mwemugwa insurance gye tuyita group term. Group life insurance ye insurance y'oku mulimu. Omanyi mwami kakande bambi musomyese bulungi naye nze nina insurance omanyi omulimu gwange gumpa insurance kirungi. Egwa mu kika kye bayita group life insurance. Usually bakubisa mu ssente z'okola emirundi gumu oba emirundi ebiri oba emirundi esatu. Kitegeeza bw'oba okola 5,000 oyina insurance ya 5,000 oba 10 oba 15. You do not need to qualify. Eyo insurance y'oku mulimu tebagenda kujja kukebera tebagenda kuweereza musawo lwaki ya kirindi. Buli muntu agifuna oba mulwadde oba mulamu. Yensonga lwaki tebagenda gikebera lwaki kubanga ya mulimu ab'omulimu be bagisasula. Essente ze bagisasula ku musolo bazibala baziggyako nti abakozi baffe tubasasulira insurance kati ezo ku musolo tetugenda zibala ky'ova olaba nti buli muntu yenna bagenda gimuwa employer yagifuga asobola ogikyusa anytime CEO y'ensonga lwaki bw'ovaayo oba tokyayina insurance
Kakati bwe weesigulireyo n'ovaayo ku mulimu ogwo n'olwala, what happens? Oba n'ovaawo, what happens? Kwanga wagamba nze nina insurance ku mulimu, manyi omulimu gwange mulungi nnyo. Kirungi nnyo, ina omulimu omulungi. But that is a group life insurance. Bw'ofiira ku mulimu basasula. Naye ekizibu kugaana kufiira ku mulimu. So bw'oba olina insurance ey'oku mulimu nga gye weesibyeko, olina making sure ofa ku mulimu. Nabagambye njogera amazima kati ebyokubikkirira biweddewo. Ne wabeerawo gye tuyita accidental death and disembowelment. Ojja giwulira nnyo nga boogera ekigambo AD&D. AD&D, z'omanyi nina AD&D. Kitegeeza ki? Bw'oba olina accidental death and disembowelment, kitegeeza nti egenda kukuwa ssente singa ofa accident. Bw'oba ofudde birala, tesobola kukuwa ssente. Olina kuba ng'ofudde accident. Oba effects za accident. Nti gundi yafuna accident nti n'agera mu ddwaliro n'afa. Awo insurance eyo egenda kusasula. Bannyabo ne basebo, tugirina. Ezo kampani ze nkutandiseeko gye twatandikidde ze nnakulaze bazirina. Era bw'oba gy'oyagala jangu otugambe nze njagala eyo ey' accident. Term life njikulaze bw'ekola. Advantage zaayo nkugamba eri low cost mu ntandikwa. You know, ecoveringa bw'obanga. Bw'obanga goal y'oyagala nti anze omwana bw'akula seetaaga kumanya, then you need a term life. You need a term life. Bw'obanga goal yo, abazungu bwe bakola abamu. Abazungu abansinga bangi nnyo balina term life. Era tuzibawa. Bwe yagambye omwana kasita atuuka mu myaka bwe giti mutegekedde ekimala. Naawe bw'okoze, bw'oba bw'okoze, funa term life, no problem. Jangu tugikuwa. Singa polisi evaamu nfuna ssente, nedda. Oba oweddeyo. Luganda. Premium is wasted. Then, eche chikache ya term. Nitugenda kuchikache baita permanent. Echikache baita permanent insurance. Chiku protecting a paka luolifa. Regardless of fudechi. Kati mchikecho. Tuinamu. Echikache baita. Jukira, buli lw'osasula ssente mu kika kya insurance ekyo. Cost of insurance, kye bayita cost of insurance ze ssente z'osasula okuwa insurance eri gy'osabye nti njagala 10,000, njagala 5,000. Ekyo ky'osabye, ezo ssente z'osabye ozisasulira buli mwezi. Naye ssente z'ogisasulira zigenda zeeyongera buli mwaka. Paka w'olifa. Kakati bw'oba olina permanent insurance, kitegeeza nti buli ssente zitandika ntono that cost of insurance. Nga bw'olaba wano, akantu kano akapapo kakulaga cost of insurance nti etandikidde eno wansi n'egenda ng'eyambuka. Kati buli lw'osasula, bw'oba osasula zino ssente zino, kitegeeza nti eno cost eno, ssente zino z'osasudde eziyita mu zewandisasudde ze zigenda covering a cost of insurance gy'enaabeera ng'eri higher than ssente z'osasula. Ky'ova olaba, tuyina ekika kye tuyita whole life, tuyina ekika kye tuyita universal life, index universal life. Byebika ebigwa mu kika kye tuyita permanent insurance. Whole life ekola etya? Whole life. Ye insurance, first of all, egenda ku protectinga paka w'olifa. Enjawulo, ssente z'osasula ziri fixed, bazitema. Tosasula dola bibiri bibiri. Osasula dola ataano ataano, tezikyuka.
ne sente z'ofuna ng'ofudde tezikyuka bw'ogamba nti njagala mitwalo etaano etaano njagala mitwalo kumi nkumi saagala nnyo okwogera wano companies ezimu naye kampani nga bw'olaba New York Life eyina ekyekika ekya Whole Life bwetyo bw'ekola naffe tugiyina bw'oba gy'oyagala tugikuwa enjawulo yaayo eriki eri fixed naye jjukira nkugambye nti ssente zino ez'osasula eziri extra mu cash value ze zigenda okusasulira insurance gyenaabeera nga cost eri waggulu naye ate gwe osigadde osasula ssente zezimu tezikyuse for example ono omuntu wa myaka asatu alina Whole Life n'abanga asasula tugeze enkumi ssatu mu bibiri afune emitwalo ataano ola nti ssente ezo tezikyuka ataano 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 ne ssatu bibiri tezikyuka ok era ogenda okumaliriza asasudde emitwalo myaka abiri asasudde emitwalo mukaaga mu enkumi nnya ayinayo cash value kubanga jjukira cash value ono akula yadde nga mu Whole Life cash value yakula katini kubanga kampani yeekuwa so ssente teziteeka mu katale wabula kampani yeekuwa kitegeeza ekuwa ka percentage katini ssente ezo zikula katini wabula ssente z'ofuna zeezimu regardless of oba ofudde ddi kakati mu kika kino ekya Whole Life mwe muli ekika mwe muli insurance gye bayita final expense final expense kyekika kya insurance nga kyo kyakuziika ng'ogambye nti nze ekizibu kyange mwami kakande nti wange ekizibu kyange bwe nfa saagala bansondere wonderful weebale nnyo ekyo naffe kyekituluma kati gwe bw'ojja n'ogamba nti nze ekizibu kyange bwe nfa saagala bansondere gy'ogenda okufuna bagiyita final expense final expense ekola ki number one eba ya ssente entono ekoma ku mitwalo etaano maximum eva ku nkumi ttaano paka ku mitwalo etaano gw'osalawo mmeka z'oyagala esasula mangu okusinga ziri traditional normally mu ssaawa ana mu munaana baba baliriizinze ssente mu insurance ziri endala ebiseera ebisinga baliriizinga ssente mu myezi esatu ku mukaaga kitegeeza bw'obanga eri kiri ekika ky'oyina waliwo kampani nga Transamerica nga gyengenda okugyaeyo maaso mu Universal Life nga bw'oba oyina Universal Life ya Transamerica bakuwa kino bakikuweeramu kitegeeza bakuwaayo emitwalo ebiri n'ekitundu mu ssaawa nsanvu mu bbiri naye bw'oba oyina companies ndala bw'ofayadde obadde ne insurance bagenda kuririizinga ssente myezi ng'esatu ku mukaaga kitegeeza era tujja sonda oba si ekyo abantu bwe bajja kwewola paka ziri lwe zirifuluma oba si ekyo olina okubaako ne kano ok additionally ebiseera ebisinga omuntu bw'aba takwalifyinga ku insurance ziri final expense ebiseera ebisinga waliwo kampani gye tulina gye bayita gaba gaba ndowooza abasinga mwali mugiwuliddeko gaba ekola ki obuziza gaba eri lenient ku muntu omulwadde omuntu ng'alinayo obulwadde naye alina okuba ng'ali myaka ataano plus bw'aba ng'ali wansi wa myaka ataano era nayo tejja mmuwa naye bw'oba ng'olina omuntu yenna gw'omanyi ng'ali myaka ataano ne bw'aba mulwadde tujja mmuwa gaba bakoma ku mitwalo ebiri n'ekitundu ezokukitegeeza nti ssente bakuwa zaakuziika so omuntu yenna ng'ali myaka ataano plus ne bw'aba mulwadde muleete tujja mufunira insurance eyo naye the maximum z'asobola okufuna mitwalo ebiri n'ekitundu kati final expense eyo gye njogerako bw'obeera nga gy'ofunye eri mu ssente nga mmeka ngenda kuwa ekyokulabirako
bwobango ina bwobango ina final expense ngozenga je tukufunide nga gogambye nti anze ndi miaka jange nkaga nti njagala polisi yachi sagala bantu bansondere sagala kapalaga kunnangira nga mulamba agulangira nanga ate mbasi gulangira mba njogera mazima naye bw'obanga oli mu situation eyo kugamba oli mukyala okay oli mukyala oli myaka tugambe emeka nkaga mu musanvu okay njagala nkulage ssente bwe zibeera bino sinze mbikola zino price sinze naziteekawo batuwampe omulimu gwange gwazikulaga bw'oba ozaagala nga tugikufunira nga tugikusabira bw'oba tozaagala no problem olaba bw'oba oli myaka 67 bw'oba oyagala 15 kyaba kiri mbeeyo naaka 15 ogenda sasula $38 wabula jjukira eno ngambye egwa mu kika kya whole life kitegeeza ogenda sasula paka myaka 10 egwa mu kika kya whole life kitegeeza ogenda sasula paka myaka 10 okay bw'oba oyagalayo kasambitaano $5 mutwalo $69 mitwalo etaano $32 mitwalo ebiri ebiri giri waye ebiri gijino 1,362 kisinziira mmeka z'oyagala eno esasula myezi mu ssaawa 48 okay gye tuyita final expense now waliwo final expense waliwo ze tuyita repatriation eza community tugiyita community policies community policies zibeeranga bw'olaba group life insurance community policies mwekwatanga community ne mugamba nti twagalayo ku insurance banaye tulina abantu mu community yaffe tuliba oba tuli mu church pache yaffe ina abantu bangi naye twagala insurance kitegeeza egenda kubeera kika kya term it is a final expense but it is a term life kitegeeza nti egenda kutuuka ku myaka at a certain point ekome bagaye nti mukulu tukavalinze naye wosukka wano tetusukkawo ffe lwaki kubanga ssente z'ogenda osasula ntono jjukira kyebagoba ye cost of insurance eno gye nakulaze egenda ng'eyambuka oli wookula yo balina ogisasula paka woolifa kakati bw'oba osasula ssente ntono kyovola nti polisi eyo egenda kutuuka ku myaka oba bagamba oba 7 oba 8 bagambe nti aa mukulu nedda bannange naffe kati wootuuse okoze ki otulemeredde tetukya kavaringa because cost of issue or cost y'okukavaringa eri very high okusinziira ku ssente zozosasula kyovola abantu eyo community insurance nungi nti osasula ssente ntini for a certain period bw'okoma baba nabo tebalina kyakukolera wo life njogeddeko ngenze maaso ku universal life universal life yajja kuleeta flexibility mu ssente z'osasula nti ssente z'osasula bwe zibanga obadde bagambye sasula dollar now meanwhile whole life ojja kwekanga nga zonna kebere n'ey'okuzika gye mbadde nkulaga ojja kwekanga nga zibeera a little bit expensive zibeera a little bit expensive okay
Lwaki? Kubanga ekuprotectinga paka lw'olifa. Kitegeeza eyina okutwala eyina okutwala that cost of insurance eyeeyongera buli ki? Eyeeyongera buli mwaka. Okay? So, kitegeeza ki? Kitegeeza nti mu universal life bwe bagamba nti sasulayo dola tugeze bitaano oyina flexibility osoosasula olusanvu osoosasula ebina. Now mu zino insurance zentuuseemu jjukira nagambye ziyina cash value. Kitegeeza buli lw'osasula ssente waliwo ezivaako ne zigenda mu insurance, ne zikuwa insurance eri gy'osabye, endala ne zeezimba mu cash value. Kati cash value oyo otuuka ekiseera ng'osobola omukwatako okumukozesa. Ky'ova olaba nti bw'olaba wano omwaka ogusooka wano ku surrender value waliwo zero, ne mwaka ogwokubiri, mwaka ogwokusatu waliwo 13. Ekyo kitegeeza ki? Now ekizibu ekiri mu eno insurance nti singa osurrenderinga policy, kitegeeza no surrendering kitegeeza ogambye nze policy sikyajagala. Okay? Singa ogamba ndi policy tokyajagala, ogenda kuba osasudde ssente nnyingi, ofiirwe ssente nnyingi. Kitegeeza oyina ogiggyamu ng'ogitegedde y'ensonga lwaki tukutuuza tukusomese. Si kwekyukiza mu kkubo, okkirizibwa okwekyusa naye bajja kukyajinga. Now, nukira nkugambye nti ssente z'osasula buli mwezi bajjako ezigenda mu insurance wano. Okay? Bajjako ezisasulira insurance kana akagundi ka papa okudde eno ku right. So zino z'osasula zibajjako ezigenda okukavaringa eno. Okay? Buli lw'osasula ssente buli mwezi ezo zivaako. Then endala ne baziinvestinga oba ne baziteeka mu cash value ne zikula. Kati ezo ezikula mu cash value ze zino z'osobola okukwatako. Kati mu universal life company ekuwaayo ssente naye nga si nnyingi nnyo ezigenda mu ki? Amagoba ng'amagoba. Wabula ng'osobola okwewola. Ky'ova olaba olina zino ssente zonna ziri mu cash surrender value era oba osobola okuzeewola. Kankuwa ekyokulabirako. Nina wano omuntu for example, aina akaunti ye asasula omulundi gumu buli mwaka. Asasula buli lw'abala omusolo ng'akwata ssente ze zonna z'abaze mu musolo ng'akola ki? Ng'azisasula mu insurance. Kati ateekayo 2,400. Wabula kiri kye nkugambye nti cost of insurance ayina ogisasula buli mwezi. Basigala bagimuggyako yadde buli mwezi yadde ye asasula omulundi gumu. So bwe bamusasula ssente z'omusolo ng'akwata 2,400 ng'aziteekamu. Era ky'ova olaba nti akawunti ye eno etuuka n'ekola amagoba. Wabula eno kati kino ekika kye bayita index universal life. Olw'okuba it is an index ky'ova olaba bamukyajinga ssente za indexi. Bw'olaba wano waliwo ekigambo index account monthly charge. Kyokka ate wano wembadde ku universal life yokka tebamukyajinga that index. Lwaki? Kubanga kampani yemuwaayo. Ssente ze zezimu zaafuna wabula zituuka ekiseera ne zikola ki? Ne zeeyongera. Now ekika kya universal kya index universal life kiringa it is a universal life kitegeeza kiri flexible mu ssente z'osasula. Okay? Kiri adjustable mu ssente z'ofuna. Kitegeeza nti bw'obanga wasaba 500,000 mu ntandikwa
Oyinza okuba nga w'ofiiridde oyina kinaana. Kubanga waliwo asatu agazze mu cash value gw'obadde osobola okwaccessinga. Kati bw'oba toza accessinze n'ofa, famire ne bagiwa kinaana. So it is a universal life. Wabula ssente zino z'osasula buli mwezi. Bwe bajjako ezigenda mu insurance ziri ze njogeddeko, zino endala baziteeka mu akawunti okutunulira index zikoze zitya. Akatale ke bayita index, akatale kyowuli abagamba akatale k'ensimbi. Ebyo bintu si bya Bannayuganda. Enjawulo nti ffe ng'Abannayuganda tubiyize ne tutandika obi explaininga mu lulimi olwaffe Oluganda. Naye tugenda bikusomesa ogende weebuze kwata bisoma akagamba ebintu bya Bannayuganda. Kati index yafuuka ddi ey'Oluganda? Bwe twogera ku index twogera ku butale. Nga ky'owulya bayita S&P 500 kitegeeza top 500 companies eziri mu America batunuulira shares zaazo ziri zitya. Bwe zikoze shares zaazo yengeri gye bakreditinga gwe ge magoba ge bakuwa kye bayita indexing. Nti top 500 companies my friend temulimu ya Uganda neji. Twogera ku Apple, twogera ku Facebook, twogera ku Tesla, the top 500 companies mu America. Kati olinga jagamba ebintu bya Bannayuganda. Kitegeeza bagenda creditinga zino ssente z'olese mu cash value, okay? Zigenda kukola amagoba okusinziira ku butale bwe bukoze. Akatale bwe kaba kakoze 5%. Sente zo bagenda ziwa 5% okusinziira ku zoyinayo. Bwe kakola 10%, sente zo bagenda ziwa 10%. Naye kuliko kye bayita cap. Nti tukuwadde sente, tukuwa amagoba naye wano tetusukkawo. Okugeza 13% mu Transamerica, for example. Nti tugenda kuwa amagoba okusinziira akatale bwe kakoze. Naye akatale singa kasukka 13%, tugenda sukkawo. Lwaki? Kubanga ate singa akatale kagwa, sente zo tezigenda kugwa. Nga bw'olaba mu stocks. Tinze nina stocks. Naye sente zange ze nateekayo zaagwa. Kakati sente ze nteeka wano tezisobola kugwa. Y'ensonga lwaki wano akatale bwe kambuka waliwo we kakoma. Ate mu stocks bwe kambuka tekakoma. Akatale bwe kakoze ze nfuna. Jukira, you save additional cash. Sente ezo zigenda ne zikola amagoba ago ensonga lwaki otuuka ekiseera ng'osobola okugyayo. Tunuulira for example, omuntu afuna dola kankulaga eri example yennyini gye tubaddeko. Nkugambye nti omuntu oyo buli lwateekayo sente ze bamuwa. Ekitundu kigenda mu insurance, ye cost of insurance, ekitundu ekirala ne kijja kikola. Kakati zino ezikola ky'ovola azimuwa amagoba. Nga bw'olaba wano, ateekayo 12,000 wano yafuna amagoba ga dola 10,000. Lwaki? Kubanga esente ze zikola. Agenda okutuuka olwaleero oyo gw'olaba, gwe nkulagaawo, singa afuna ekizibu kyonna. Singa afuna ekizibu kyonna olwaleero yasaba emitwalo asatu first of all. Singa avaawo olwaleero akwata 12,000 buli mwaka zidola 200 omwezi naye ye azikwata mwaka kasita abala omusolo. Gwe njagala onzijukize sente ze zebakuddiza mu musolo ziriko wa. Onaazikwata n'akwatako 12,000 n'aziteekayo. Olwaleero singa avaawo bamuwa 300 famire.
singa avaawo olwaleero ng'olwaleero bw'ovaawo famire bagiwa mmeka olwaleero singa alwala nga yeetaaga kye bayita long term care kye bayita long term care kitegeeza ki ofuuse kipakasi lwenjogera ennyangu abali mu Massachusetts simanyi oba naaba state endala bwe mukiyita nange nakisangawo simanyi kye kitegeeza Everything okay? Aina long term care. Kitegeeza singa alwala olwaleero nga tasobola kweriisa, kwenaaza, kola ze bayita activities of daily living. Biri. Ne wayita emyezi esatu ng'ali mu mbeera eyo, insurance etandika omuwa ddoola kakaaga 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 buli mwezi. Buli mwezi. Insurance emuwa enkumi kakaaga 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 yakola ki akwata 2,400 n'aziteekayo buli mwaka omulundi ogwo tukasinga alwala olwaleero n'atuuka mu condition eyo insurance emuwa dola kakaaga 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 gwe bw'otuuka mu condition eyo insurance ekuwa mmeka Golooza nti zine ebbiri ebina zaateekayo omwaka zimulemesa okuzimba e Kampala. Eddoola 2,200 omwezi. Insurance emuwa ddoola kakaaga paka 300,000 gano lwe gaggwayo. Y'ensonga lwaki ogenda kuwulira ng'omuntu agamba nti omukadde wange ssente ze zaaweddeyo. Bamututte mu nursing home kubanga bamuwadde akakaaga kakaaga kakaaga ke oba omutwalo omutwalo gwe oba ebiri ebiri gye okusinziira ku ssente ze yasaba ne bazimuwa buli mwezi n'asobola okusasulako paka lwe ziggwayo bwe ziggwayo y'ensonga lwaki takyasobola kusasula kwe kumutwala mu nursing home bamalayo ebbanga ki ne bafa gwe olwaleero God forbid singa otuuka mu situation eyo olina ssente z'osobola okusasula omuntu akujjanjabe oba olowooza nti olina kumala kuweza 9 no singa omuntu ono alwala olwaleero n'alwala critically critical kitegeeza ki cancer Stage 1, 2, 3. Stroke mukubye. Chenda chesibye. Afunye accident ya maguru bagawanise. Ekintu kyonna ekiri critical. Omusawo kasita agamba, this is critical. Omuntu ono bagenda muwa. Up to 270. Percentage. Up to 90% ya sente ze yasaba. 90% gy'emitwalo 27. Kigenda sinziira obulwadde obumuluma bwenkana ki. Life expectancy asigazzaayo kyenkana ki. Kitegeeza bagenda kukwata bw'abanga life expectancy yesine bagenda muwaayo emitwalo nga 10 oba 2 oba 27 oba 5 kisinziira how severe obulwadde bwe buli. Singa olwala bw'otyo cancer, stroke. Gwe bakuwaayo mmeka? Bakuwaayo mmeka? 2,200 ono zaakwata ez'omusolo n'azisavinga. Kyokka ate nga ninawo n'abasavingira ddala ssente ezikola ki? Eziwera waaki kubanga ye akawunti eyo agikozesa ate okuzimba obugagga bwe
okugamba nti nedda nedda njagala mbeere ne ssente eziwera by the time when retiring. Ye naabanga ekyo kyakola. Inga sida bagundi ye. Iriwa. Njagala kulaga. Oyo akola bwatyo naye ninawo n'omulala nga ye agamba nti no, eno akawunti ekola ssente nnyingi. Lwaki sikola ki? Sigiterekamu ssente zange mu kifo ky'okuyomba n'abapangisa abagaanye okunsasula. Kankwate ssente zange nzikwate nzikole ki? Nziseevinge wano. I want you to see. Oyo naye gy'ali. N'akwata eddoola ze omulaba ono akwata eddoola ze 1,350 buli mwezi naga no nze njagala kuzimba bugagga n'azimba kawunti ye n'agiteekamu 1,350 omwezi n'afunayo ebiri n'agiteekayo n'afunayo olaba excess interest ge magoba g'akoze mu mwezi guno gwokka gwali gwa kumeka mu gw'omukaaga kawunti eno yagitandika 2020 mu mwezi gw'omukaaga ayina amagoba yakola amagoba ga ddoola 2,500 magoba ye excess interest 2,500 lwaki akwata 3,500 n'azisaayo omwezi kakati oyo ng'omusala ngamba abannayuganda bajja kuwa polisi ng'ogisasula ssente nnyingi yes kubanga ekyo ky'oba oyagala okuzimba kati ono ye kikyazimba njagala otunule wano mu akawunti ye first of all ayina 5,000 akawunti ye yatandika 2020 emitwalo egyo 5 singa alwala olwaleero ayina omutwalo ye 2% buli mwezi insurance company eno emuwa mutwalo singa alwala chronically nga takyasobola kuperforminga 2 out of 6 activities of daily living emuwa mutwalo ekizimba ekampala simanyi oba kikuwa mutwalo sigamba nti tozimba kizimba kampala naye nkugamba nti zimba ekizimba ekampala nga na wano oyinawo insurance singa ofuna obuzibu ekizimbe kiri kisobole okuggwa otherwise ogenda kulwala kiriwa kyamuka bwe kiti ng'olwadde buli kimu kiyimirire olwaleero cash value we alimu 10,000 bw'aba ayagalayo ku ssente bamukkiriza okujja epaka 8,000 kitegeeza asobola okujja ano ne yeewola 5,000 n'ajja e Uganda naakola ekintu kyekimu gwe ky'oli mu kukola ate nga wano akyayina akawunti ye etambula kiki ye kyako kye yakola simple kyokka nga bw'alwala bwembi bwe mulwala yaayina 1,000,000 buli mwezi gwe simanyi mwembi singa mufa yaayina 5,000,000 500,000 gwe simanyi decision ze tukola mu bulamu bwaffe ze zitutuusa okubeera mu situation nga gye tulimu olwaleero nga buli kaseera omuntu bw'afa tulina kusonda nga buli kaseera omuntu bw'afa tulina kusonda lwaki kubanga bagambye abannayuganda ebintu by'abannayuganda omanye abannayuganda bagenda kusaba ssente nnyingi no ebintu by'abannayuganda teriiyo kampani yonna yonna wano mu Amerika nga ya munnayuganda
nga ya insurance teriyo tebakikulimba simani nkuteredeko gundi lya taina agenzeeyo mugundi nozogirabaawo. So no reason eyo bannange baganda bange bakadde bange ebintu bino si bya lubalaato. Tulekeraawo okubalaatira mu bulamu. Tujja ne tukola ssente ezo zitumenya nnyo. Tulekeraawo zibalaatiramu. Tulekeraawo okubalaata mu kufa. Omuntu okole tusonde emitwalo ebiri oba mutwalo. Tulekeraawo okubalaatira mu bulamu. Gwe gw'osinga amakulu gwe. Guno ono omuntu ono y'asinga. Essente zonna zonna ze tugaba. Abantu abo bonabona be tuziwa. Bw'ona oba tolina ssente. Bagenda gamba nti yalinga mu America ng'akyakala naye bagenda kwerabira nti okwatanga dola 200 n'omuwa n'okwata 5 n'okwata emmeka. Okakasa bw'otunula ku zeeri yo weevu yo essente ezo zikomezaawo mmeka ze waakaweereza era singa olwala zikuyamba kyenkana ki. Naye ng'osobola okukwatako dola 200 n'ofuna ka term life omwezi. Osobola okukwatako dola 200 n'ofuna IUL. N'osobola okukwatako dola 10 omwaka gwe 12,000 bw'oba osaving bw'oba okola 7,000. Lwaki togamba nti no 12,000 nina okuba nga mmanyi we guli. Naye okola n'okola omwaka ne gugwako nga bagamba nti okoze 8,000 oga gi. Ejja ddi? Kati lwaki tokwatako 12,200 n'oguteeka mu IUL? Abannayuganda bajja kugamba akugamba tatuulanga nako ku musomo guno. Naye gwe n'omuwuliriza ekivaamu n'ofuna obuzibu nga talina ky'asobola kukolera. Nsonyiwa yannaye. But nze ndi very sad olw'abantu abo 8 people nga bonna nayogera nabo 8 nga I spent an hour nawa nga njogera n'omuntu ku kintu kya insurance omu n'addayo neyeebuuza ku mwana we mwana mugamba mami bajja kubba. Mwanaga umanyi mbadde nkyakola nnyo. Umanyi nina project yene e Uganda. Umanyi ekyagenda. Nakati ebintu ebyo birungi nja bikola. Kati mulwadde. Project tesobola kutambula. Naye tasobola kweyamba. Kole ki? Mwebale nnyo. Simanyi oba waliwo ayinayo question yenna. Akukajeko just closing one. Waliwo ayinayo ekibuuzo oba ayinayo kibuuzo sebo yennyabo webale nnyo sebo omusomo ogwo webalire ddala ani ono maama nze mukyala Milka Mubiru mukyala ni Milka ye mukyala Milka nsanyusa okuwuliza. Amina sebo. Oli mu state ki? Massachusetts. Okay. Ye genda maaso mnyango. Ani ya kuinvite nze wano? Omukyala Mariam oyo yabuteeka ku mukutu gwa chaki yaffe naye nga okay. Ndi church member wa church gy'asabiramu. Okay, no problem. Buuza ekibuuzo. Amina nyabo. Webale presentation eyo nnungi nnyo.
Njya kusooka okay, kansooke neebaze mwebale nnyo mwebalire ddala. Ekyo ekintu kirungi nnyo ekya insurance bw'oba kikunnyonnyola, kubanga tuba tweteekerateekera obulamu bwaffe gye bujja mu maaso. Ekisooka nkwebaza, nkwebaziza naye ebintu ebidiringa ne figa next time oba lw'onoddamu okusomesa, simanyi how often oba buli lwakuno okyasomesa, simanyi olusi mba sikonektinze naye ne tusomako insurance ne bwe ziba bbiri bwe ziti ne tuzekkaanya like, kubanga ezimu zibadde mu figures okwongera okunyonyoka engeri gye zipeyingamu back okiraba, kubanga ekintu kya figures tuyinza obutaba kubanga tetuzigraspinga at the same rate abantu mafia yatuzannyamu abamu. So, naye bwe tuba tuzigenze ne tusomako nga bbiri zokka bwe ziti inadde kuba each time you come to present tuba tusobola okunyonyoka obulungi n'okubuuza ebibuuzo nga tetunnabyerabira kuba kati nze ebimu actually mbyerabira. Ekyo kimu. Ekirala omubaddewo nina insurance ya American what? Oh, okay. Nayingira naye waliwo nze waliwo gw'oyogedde nti akwata essente ze eza insurance eza misolo n'asasula omulundi gumu 2024. Awo kye sitegedde kuba nze nsasula every month omwaka mpaka omwaka bwegugwako, naye awo kye sitegedde ye bw'akwata 2024 kiba kitegeeza nti yali oba ya subscribinga 2-2 per month, awo in between tadda mu kusasula nga nze bwe banziddako tadda mu kusasula Yes, asasula mulundi gumu. Naawe okisobola. Okay, ekyo kati nakyo nkitegedde. Then ekirala bannaye ndowooza kidduse kuba osomeseza bingi ate naawe wendi mbadde siwandiika. Naye bwe nnaakijjukira ekirala nja kikubuuza naye bambi weebale nnyo abantu nange nyongera by encouraging nti nange we nabitege ekitono kye nategeerako nayingira. Why? Because nkiraba nga si bya Bannayuganda passe naye gundi za Abazungu. Actually ndi mu Transamerica, banzigulirawo mu Transamerica. So okay. Kati abantu bakyetaaga kasita tulina kupikinga abantu balina kupikinga interest ne bategeera nti tetudda mabega twongera kukula ate nga nga bw'ogambye anytime omuntu asobola okufuna obuzibu oba ofudde of course abantu ne batabonaabonaanyi oba olwadde kubanga you can never tell. Ekirala kibadde kya group group insurance abali abalina insurance oba akola mu kiyumba waliwo eyo gye ba covering kiba kitegeeza nti bwe nva ku mulimu ogwo kuba either brokinze retirement age did you say that obuddeyo oba obuddeyo oba bagobye insurance weekoma ebyo byonna yes oba tokyalina insurance obuze okay naye ng'ate bwe mba nfunye obuzibu nga nkyali oli ku mulimu they pay ontegedde kale ndowooza mmuluzi nze mukyala Milka naye tujja kukwatagana ojja kukwatagana ne Namando ono gw'osaba naye ajja kuba ayongera okumenyeramenyeramu waliwo ayina question omulala infact mugambi ngambye dda kuno ku mukutu kiba kizibu nnyo okumenyaamenya buli kintu ekyokubiri omukyala abuuzizza ku figures tumaze ebbanga ndowooza nga lya myezi nga ebiri nga tumenyaamenya figures naye nga bw'ogambye nti obadde tobeerako that's why naye era nga we ngambye ojja kukwatagana ne Namande yesebo
Okay, Yes, thank Yes, Evo, in a Sebo, mass. bana abali ku mukutu mwe nambala musiza Michael nkwebazizza nnyo olunaku lwaleero omulimu Yes, sir. gw'okoze bagamba ebbwa ebbwa erinawona Nswele olikwatamu kwaga. enswera ekwagala ekugwa mu ki mu bbwa naye leero okoze ogwa nnamwatulira ate tulina ekizibu bonna Uganda kye tulina nti Omuzungu agamba they shoot the messenger. They miss the message. Kati obuzibu bwe tulinda okusingira Bannayuganda Bayita bakuba ebituli mbangu mu kintu. mwambiro. Bakuba ebituli mu kintu nga kivudde ku Munnayuganda munnaabwe. Naye nze kye mpiikinzeemu olwaleero njagala kugamba abantu bonna abali wano oba abagenda okusomesa abantu. Nti waakiri bw'oba ng'olaba nga Michael ky'akusomesezza toyagala akifunemu genda ogigule insurance wadde ku muzungu Yes. naye omulamwa funa insurance meseji Exactly. ya leero yakufuna insurance si yaani agikuguzizza kuba osobola Exactly. okugamba nti amaika ako sagala kanfuneko ssente okay genda omuzungu azifune naye ekikulu kya byonna gwe ofuna insurance kye kisinga Exactly. obukulu nga ekintu Exactly. kye njagala okubuuza Michael nina abantu benjogera nabo ne bagamba nze nina social security ate kati yobinyamba ki njagala otukubire ttoki mu wakati mu relationship eriwo wakati wa social security n'okubeera ng'olina personal insurance eyiyo ekirala eri abagamba nti tolina health benefits gy'okolera ayo kampuni gy'okolera ekufaako bakuwa ne health benefits omuntu tasobola kwekolera insurance ye ya bulamu etali life insurance naye health insurance n'atafa ku bya kampuni kuba kampuni ekuwa ekisembayo obubi kyeyagala oba kyesobola okufuna ebintu ebyo ebibiri bye mbadde njagala Okay. okubikulamu First of all, omixinze health insurance ne life insurance. Health insurance, bw'oguba ng'omulimu gukuwa insurance ya health, it's always better n'ogifunira mu mulimu. Because it's kyangu nnyo covering a family, ate nga oyinza okuba osasula less money ku mulimu. Bwe twogera ku health insurance. Waliwo enjawulo wakati wa health insurance ne life insurance. So, health insurance, bwe guba ng'omulimu gugigaba, it is better n'ogifunirayo. Naye nga osobola ogyegulira. But bw'oba ng'omulimu gwe ogukuwa health insurance, it's always better n'ogigula ku mulimu. N'ogifunira mu mulimu. Nabo baba bagenda gigula, nawe baba bagenda kuggyako ssente still. Naye bagifuna ku a better rate than kubanga bakontributingirako. Naye life insurance still company bw'eba egikuwa gitwale. Togigaana kubanga ate era obuzibu oyinza obufunira ku mulimu naye tekigaana kuba nayiyo that's the thing togamba nti anze nina life insurance eyange kati temumpa yammwe kubanga eyaabwe ebiseera ebisinga kampani yegisasula okujjawo nga bagamba nti naawe yongerezaako awo tolina nsonga lwaki ogitwala ng'ate olredi oyina eyiyo eri separate ku social ne insurance tebirina we bikwataganira kubanga social security just ekuwa ssente zakubeerawo life insurance ekuwa ssente singa oba olwadde ekuwa ssente singa oba ovuddewo naye waabasigadde oba erina cash value gw'osobola okukozesa weebale nnyo era naawe nja kusindika ewa namande bera oli otya eyo tubuuzeeko Bera, Flo L, Florence, mutubuze eko. Unmuting. Waluo kwe waita IML. Owa IMLO. Owa iPhone Z. Waluo wa iPhones. Nchala immaculate njagala amutubuzeeko banaye tumalirize kwa leno.
Rosie. Rosie Trevino Andre Lopez, you see Miss Pana. Yes, sir. Hello? Yes, Mami Yusuf. Yes, the Vampita Yusuf. Yes, Yusuf Oliwa. Omdi and no boss nae warum chala vamita Lydia young auntie and connecting. Okay, Lydia. Lydia. Okay. What do you know question, Sebo? Nina question ya Monty insurance season okati. Na ina jendalimu. Kabajita American something insurance. Na ye concept ina jiteki. Na ye kati baba wala prescribing insurance kwa jifuna. Then baba wakari ya osome ya kasomo kali of okay market here at a cost, right? So na ye prescription jendali impa contributing at a tune of Umbrella Walika Gumu at Member Gambant, Gerijakaro, could I know Toma? Sit Yaku Fobola, contributing as centers, you know, since the Yaku centers them for now. Cutting at it, Kati, Engaboba Gambant is no contributing. For this case, Chino, Simanyo wa ela, Chinaba haya. I would like to join kwa concept in demand. Na Simanyo wa contribution. Kwa bali nalipa. Can I say the value, right? Yo kere je nalipa. Yeah, so dola, approximately 30 per month. Katika city so dola. Sene meka? Dola rupu. Kwa linuenda chinana musami. Katika Kakati ekisooka njagala kukyakasomo. Akasomo okusoma okusomesa abantu si tteeka. Wabula buli muntu yenna yenna singa kisoboka yandisomye akasomo. Kubanga ne bw'oba togenda asomesa bantu oba otegeera bulungi ky'oyina. Okay? Naye nga si tteeka. Wabula bw'oba oyagadde osobola okusoma kubanga okusomesa guno mulimu gwe ndi mukolera bansasula. Kitegeeza buli muntu yenna asobola ogukola yeetaaga just kukola kusoma kusomerera eyo license n'ogiyita n'otandika osomesa abantu so you get paid naye si tteeka nti olina kikola. Number two ku ssente z'osasula yes insurance kyovola abatukola kye tuyita personal financial strategy. Personal financial strategy kitegeeza tutunuulira ku ssente mmeka z'okola versus ssente mmeka z'osaasaanya ne ssente mmeka z'osobola okukontributinga. Ekirungi kya insurance eno eyina flexibility nti bw'oba osasula tugeze dola 9 okay ebeera ne minimum ya dola tugambe nga 5 for example nze account gye nnina emu nina kusasula dola 8 okay. Naye dola 8 ze nina okusasula ompulira oyita banze mukyala mwami Yusufu. Mami Yusufu ompulira. Okay. Kakati alaika atafunya obuzibu ndoza atachampulira. Naye katika nnyonyola abasigadde. Edolo nze nina kusasula. Wanje? Nze Robert, nze matembuza nyongeza kuchoyo mwami. Kedi, tewali wo option ya kusasula sentence allowance kwa bitano. Jeri, kisinzira ku insurance joina ya sente meka. Kati nga bwe nkulaze oli, asasula dola 12 mubi na chegeza ze dola 2. Buli mwezi. Buli mwezi 2. Yes. Okay. Well, so chisinzira sende mekazo ya gara.
miaka emeka gy'oyina nga bwe nayogedde eri ku premium we bazibala naye bw'oba ng'oyina index universal life specifically ekisooka egenda kubeera expensive kati ekirungi kyayo eri flexible kati kyewalina okukola mwami Yusufu walina kugiriza ku minimum paka w'omala okusoma oddemu osasula eziyirize w'osasula okitegedde oba index yeyo naye yali angambye twali tugambye nti coverage yenkoze ya $50 agadola na permutating regardless of my age ne retirement nga njigulidde emyaka nalimuga nti njigulira emyaka oba 15 $50 agadola then ku retirement time yange then ayina engeri gye twakibalamu naye kati nga nina okuwa dola 9 mu kinana approximately zaalingera 10 lwerutyo so it was much era twakyogeramu kati ogenda okureducinga nga kizibu do you know what happened ne mugamba let me withdraw nangamba totaminati nti gireke eranige paka weevaamu bajja kukira kuno omutwalo gwa dola gwadde nagwo eraninge nga yeekula kuli paka emyezi legiriggwa nemugamba okay sina kyakukola because sijja kusobola kucontributi nga mmaze okkibalamu okay kakati number one kyenjagala tutegeere nti insurance bwe baba bagibala tovola waliwo ebika ebyenjawulo era kyova olaba nti bw'oba ogifuna olina okumekinga sure nti ngenda gisobola kubanga sente zo zisobola okufa nga mu ngeri eyo olina okumekinga sure nti njagala 50 naye nsabire 10 sometimes oyinza okukirowooza nti ojja kisobola olumu ne kigaana kisobola naye munnange ensinga bw'olaba bikyuka kisobola okubaawo kakati mweyo situation yensonga lwaki eri flexible mu sente z'osasula kati bwe zibanga eza wansi nazo ziganyi ekirungi kyeyali akugamba nti gireke ye running kyali kitegeeza nti bomu cash value kubanga jukira cost of insurance olina ogisasula anti bw'ogiterminatinga yangamba tenagenda mu cash value therefore even if I terminate no cash value yaliyo naye nga temuliimu surrender value simanyi kati nga singa ogiterminatinga zipiitirirako ebitubutabuza kati kyovola tubinyonnyola mu luganda obitegeere nga tonnabikola yangamba cash value teriimu therefore tebasobola kumpa cash naye terminatingtherefore gireke runnigwamu nti singa ofuna obuzibu mu period yeeyo then eba erina okusasula naye kati kyewalina okukola sisobola kuoptinga insuari kufuna kizibu insuarensi ensasule wakiri mbeererawo nga sifunye kizibu ekizibu sigwakisalawo nanti nkisabira kireyokubaawoofcourse naye kyengezaako okugamba mwami Yusufu obudda nti bugenze naye nja kusaba ofune 1-on-1 ne Lydia ajja kuleetako mu ofiisi twongere okubigaayagaayamu obitegere bulungi naye nga mu bufunze osasula ssente waliwo olaba nga kino kye mbadde njogerako kye bayita for example omwami ono kankulage omwami ono asasula ssente nnyingi ono gwe nkulaze ow'1,300 okay bw'okola akawunti eno it's a long term investment tusobola gikolera mwaka gumu myaka ebiri ogyemu ssente oba ogiterminating it is something that you're going to do for some good time obutafiirwa ssente olina okuba nga ogitaddemu ssente for at least 15 years oba si ekyo olina okuba nga otaddeyo more money than ze bakugambye okuteekayo so ogijjamu ng'omanyi I am doing this long term otherwise ogenda kukola either term life oba ogenda kukola ssente eza wansi okitegedde naye obutafiirwa ssente olina okukiteeka mu bwongo nti kino nkiyingiramu naye njala kite lwaki because wetwogera ku retirement ssente onooba na mmeka mu retirement
kyetuwogerako kakati yensonga lwaki ekyo kiri very important yensonga lwaki tutuula ne tugamba running kye bayita personal financial strategy tulabe ssente zino ze tugamba ozisobola kubanga tekiyina mugaso nze kuwa polisi ng'ogisasula 1,000 naye ng'ogenda gijjamu ogenda firwa ssente ate nange bw'ofiirwa ssente nange bannonako ze bampa ze bansasula kandi kati ndowooza waki yaŋŋamba nti lekeerange namulaba nga mukaluubiriza no ye ne bwe yandirunize never am still era abaosinga na terminatinga ndoza kyandibadde impact gwa no era naawe era yayina impact naye yes naye just gwe ng'omuntu bwe tunatuula tujja kiyitamu otegere nti bw'oba ofuna insurance olina okitegeera nti am doing this long term so nina okuba nga nina obusobozi obusobola okuteekamu ssente zino ze ŋŋambye for some good time ok webale nnyo ojja kukwatagana ne lydia lydia sali ok ojja kukwatagana naye ajja kukola appointment tutuule tubiyitemu mukyala esther bisasu tubuuze wangi sebo aneda byange biwedde nja kulaba ok webale nnyo esther bisasu tubuuzeeko flo l florence gloria musimenta oliyotye eyo immaculate imlo joy Hussein musisi mutubuuzeeko real quick susan yitambwangu wemyutinze sikuwulira Can you put me in the break room, please? Okay. Marianne. Ani watu te host yangu. Njara Olga, siso wala kuanga walu watu te host yangu. Okay. Esther Joli. Wagundia jitu tini nini. Okay. Munonya omuteke mu asain. Thank you. Owaliwo omulala atubuuza. Wendi waliwo ebireeta na sigenda kusobola kwogera naye nsanyusa okubeera ku muntu gwo. Nange nsanyusa okulaba Esther. Kale tujja kuddamu Rosemary Samsung Susan Michael, you ain't got a gun, you're killing. But he's in college. Kali, we mumba te musobola tubuuza ko banange. Flo, Florence, Gloria, Imlo. Nze mbala musisa banange, Gloria wano. Tuyanzize nyosebo omusomo. It's been very, very educative. Yeah, thank you for the good job in the community. Amen. Ono Gloria gwe manyi obono mbe. Yes, sebo. Hey, okay. Kale, we bale nyo Gloria. Kale. Yes, Samsung. Sebo, we bale nyo vyo na. Tukwe wazo kuwa di. Oso wado kusame so gulon jirero. Na ye, nze neji kuze kimu. Anigwe sebo. Anigwe. Nzo ntegedde. Nzo wabuli jesebo. Mbeza sebo. Nze Leslie Kachope. Yes sebo. Kakati, wade mboza. Polisi rige na sasura. Sente zagwa yukati uwa nsobozi claiming ane bazimba. Okay, wonderful question. Question ye fanana ne Yusuf. Again, same thing. Chosobola kola is kuji reactivating. However, obo inosasura sentezo zonazo nazo obade tosasura for all that long.
That's how you can reactivate it. Neto sobora because jukiranti cash value ono yeria muri robanga tosasula. Osegede muri robanga tosasula boba jam cash value ne basa. Wanga insurance yoba ino jisasula regardless. Kasaba wanga baku protecting aba ino sasula insurance. So baje nebali ya cash value nebali ya paka lwagwam. Kati wagwamu police enge kola chi? Ngevamu. Wanga te wacha aliu. Chiricho oino sasura buli mwezi. Oinachi sasura paka uolifa. Katibulibaba wanga te wacha aina webaja. Chovora polisi kola shi. Ngevamu. Katibubo ya galo jizamu. Obo ino sasura ezo sendezo nazo nazo utaa sasura. Okusogolo jizamu. Of which sometimes ziba expensive. Chida yoku. Exactly. Chida yoku chidi chengambi niti nisonga rachi tugamba. Ndubo tunulia polisi eno. Of course, lezi yomanyi ebiari wo. You know, ebiari mesa. Na ye, ndubo tunulia polisi eno, you have to look at it more long term. Of course, guwariye chochisobola, na ye kakobi ebiari ita problem. Yes. So, that's where the problem was. Otherwise, we know kutunuli nanti chinongenda chikola for some good time. Okusobola oku break, chivaita, chowani senga break even, chivelao after 15 years. Mo policy. Yes. Okay. Yo, uolekela okusasura surrender value. Kumanga juki robo saini is a contract. Ntingenda kubela neno policy paka wendifa. Nga nchasura paka miaka ubanka aga musambu. Kati ya teku uleke dao kusasura miaka ebiri. Miaka ebiri. Kite keza bagena kupenalizinga. Oro kuleke dao kusasura. Okay. Omenye contract. Obasecho. Tebali nao sente zeba sasura kuprotectinga. Kuprotectinga. Okay. Kwa wale nyesa. Ndiyo kujia kugulewa polisi ndala. Na yenga. Ndiyo kujia kugere. Amin. Yes. Kwa wale nini. Rosemary. Amin. Rosemary. Okay. Mwaba angati wali uo aina question ni mwala. Tugenda kulekera mwe wale nyo. Mbeba za mwenaba ze kuno. Oku. Uliriza omusomo guno mukulu nnyo. Tugutwale era kugenda bera yo ku YouTube ngenda ku uploadinga buli muntu asobola okugufuna oguddemu oguwulire because yetwogerako biri very very important. So mwebale nnyo mwebale ddala mbadde njala nnyo abantu bano besta manyi bambuzeeko naye sisobode bafuna. Bera Floel Florence Imlo, Immaculate, ba iPhone bali babiri, Joy, Mukalazi, Rose, Rosemary, Rosie Michael. Trevino, Susan, Wanji? Michael, yes, Joy. Ndi, nsaba kubuza kuba bonna bonna baliko, abanoonya okumanya n'okuyiga, nkimanyi omuntu. We are taking that time. Ajia ulirizo. Chika chitegeza nti. Alinamu. Okuwa gala na yoku. Okuwe telezo vula mwwe. Eventually. We are getting understanding. Na akola. Na asala okola decision. Na enje kongira. Okuja. Butu sobo de. Nekwe kubiriza netuja. Chika chitegeza nti. What can be the decision making of the December Kumpi? What is the Zemulati? Now, Kabira and the Chicana Musang. Eh, yeah. Osan the Tumazono Joichi. Seattle. Eh, okay. We were in the joy of for Kubera, no Quagaro, Kumania Fenda Fenda, but tonight go room. Jetu yamba zigofundi myoke endera. Okay. Webale nye jesi. Webale nye.
Mwakwatagana ne namande? Tubadde tetunnaba kukwatagana bulungi naye nsanzeeko ka message nadde saakalabye naye nsanzeeko ka message nenamba waliyo okusoma kantu kampitireyo. Jakwatagana ajja kuweereza recording owulirize kale banaye mwebale nnyo mwebalire ddala bwe guba nga gwe mulundi gw'okusoosa okubeera ano tubeerawo buli lunaku rather buli lwakuna ku ssaawa bbiri ez'omu Massachusetts 11 ez'e Seattle ne California mu Luganda mu Luzungu tubeerawo Friday ssaawa zezimu kale mwebale nnyo mwebalire ddala namande simanyiko olina kyosembayo okugamba abantu. Mwebale nnyo bannyabwe ne bassebo tweyanzizza nnyo tweyanzeege okujja ne muwuliriza naye kintu kye teekawo gye nzijamu okwongereza ku Michael by'ayigiza ate nga yakyogedde nti twekubaako nnyo enjawulo kebera weevuyo nze nali njikebedde kebera weevuyo ogitunuulire wansi totozi bwona omala okukolera totozi za weevuyo weebuuze ku zino nninako mmeka ezange era ku zino mmeka ze ndagawo nti nno zigenda wano na wano ndi bwe mba njagala siina protection ndi worth ssente mmeka okuprotectinga obulamu bwange okusinziira bwe nkola okusinziira bwe mbonaabona n'okusinziira oweeyinge kye nteeka mu balala ne kye nneeteekamu nsaba mukama atuwa omukisa twongere okwerowoozaako nga bwe tulowooza ku balala tetugenda kuba baggulu naye tusongere okwerowoozaako okumanya kiki kye tuli ffe obukulu bwaffe mukama bawe omukisa tuddemu okulabagana ku Thursday ne Friday nkya osobola okuweereza omuntu yenna gw'omanyi nti ayogera Luzungu tayogera lulimi lwe twogera naye awulirize ssaawa ze zimu ezikuleese era ne linki y'emu mukama bawe omukisa. Kale mwebale nnyo mugenda vaako kuliko abasoma abasoma layisinsi bagenda sigalako n'olwekyo abalala musobola okuvaako mpola mpola mwebale nnyo mwebalire ddala.